Mikono jo jiteke mubanga. Gamba nti ayi Yesu. Chogera okusinga kawo. Chinekane nyo. Gamba olwalero. Oba setani ayagala. Oba tayagala. Ekyamagero kyange. Ngenda nakyo. Yogera eddoboozi erisinga lye njogedde. Gamba ngenda nakyo. Haleluya. Weekubireko mu ngalo buli muntu. Weesanyukireko. Era gamba neighbor wanti, thank you for coming. Yogera ku luzungu naawe. Wasomera Kinyola Nkoto Primary School, but you can speak English. Wagenda basoka kwavula secondary. Nayo kirizibwa okwogerako ku luzungu olwaleero. Resurrection night, oteekwa okwogera ku luzungu ne luzuukira. Wabeewo akuba engalo agateko n'akalulu nga bya Yesu. Haleluya! Abifuga, abifuga Yesu, tubimulekere, abifuge. Abifuga Yesu, tubimulekere, kubanga yabisobola.
abantu basatu high five nga teri musenyiga. Kare gaba high five teri mukwashako. Choir, thank you. Abachara mweka, hallelujah! Katika mutegerenti abasajja baze, uama abasajja mweka, hallelujah! Abachara tubongereyo kachansa akalala. Hallelujah! Kino kiwulire bulungi. Eyakuloga ne bwabanga yafa. Yesu agenda kukolera ekyamagero ekigenda okuzuukiza abaali bapanga okuziika bagenda kwewuunya. Wabere wagamba nti ekyo kyange mu linnya lya Yesu. Ngambako nti amiina. Eno gye bayita Resurrection Night. Wakatulira emirundi emeka? 0. Okay. Njagala kutwala omukisa guno okwaniriza abantu mwena abali ku kisaawe kuno. Mwebale kujja Mukama akibabalire atabe omukisa. Mwesanyukireko. Nebaza Katonda olwa security gye twaweereddwa. Mukama abadde mulungi, abasirikale babadde everywhere, ate era bakyaliyo. Twebaza Mukama olw'ekyo. Twebaza Mukama olwa weather. Enkuba yabadde tutabukidde naye amazzi ne galagibwa essomo nti ekitayogera tekirema akola atya. Amazzi gabadde gali mu kisaawe ng'abantu bagamba katulabe abalokole bwe bagenda okola olukuŋŋaana. Kumbe ne Katonda naye yakola pulaani ku mazzi, ne tuleeta tipa z'omusenyu ne tuyiwawo amazzi ne gabula. Ebintu ebimu tebabita busi, babita by action. Amazzi gafudde by action. Kati otambulira wakati mu nnyanja naye ku lukalu. Gamba konti amiina. Oyagala tulake ebisigadde mbyogere ng'otudde. Kale sitama. Ono tamanyi lunyankole. Mukama yeebazibwe. Aleluya. Yenze omusumba mukisa David. Mukwano gwo era mukwano gwa bangi eyakulira mu kafamiri akasaba obuti bw'ekibiriiti kati munzikiza ntyamu. Ono ye mujapani wange. Tukulembera ekanisa eya Triple Blessings Church wali Enamulanda Entebbe Road Highway Church. Triple Blessings. No what? Ewaffe bw'ojjayo ne bw'obanga wanyiiganyiiga dda
Otuka unonyi gurukuka esanyu neritandikirao. Mulinya lya Mukama waffe Yesu. Njagala kwebaza Katonda eyatusindika tujje tukole olukuŋŋaana luno mu kibuga, era nga olukuŋŋaana alukoze ng'akozesa bammemba ba Triple Blessings Church, ekkanisa ya myezi mukaaga. Wandikisanyukiddeko gwe singa omanyi bebi w'emyezi omukaaga bwe yenkana. Wandyebazizza Mukama olw'ekyo. Awamu n'emikwano gya Triple Blessings. Era twagala bategeeza nti tetulina kye bayita sponsorship throughout this meeting. Fefe kafe tusobola okubayo ne tugamba nti thank you Jesus. Kyogero kireekane. Oyogedde mpola sikuulidde. Kubanga tusobola okugamba nti Yesu yabadde sponsor. Kiyingidde. Ekitagenze bulungi tosobola tuvunaana, tetuli be expert. Naffe ebintu tuyiga buyizi, ate bya Yesu binyuma oyigira ku mulimu. Tasaba experience. Mu ggwanga lya Uganda bw'ogenda okusaba omulimu bagamba baagala obawe experience ya myaka esatu. Ekisinga okuluma, teriyo kampuni zitandikirwako gye bakuwa mulimu n'osooka ofunira experience balyoke bakutwale mu kampuni z'abasiniya. So ekyo kye basaba baagala tubalimbe bulimbi lwakuba biswaza, olaga nti olina experience ya myaka esatu ng'ate bikontana ne deti gye wafulumirako e Makerere. Wafuluma 2015 mu mwezi gwa mwenda, atulaga nti olina experience ya myaka musanvu. Kyabulabe nnyo ekyo. Njagala kwebaza Katonda olw'abasajja n'abakazi ba Katonda abali mu kifo kino. Abaweereza ba Mukama, Bishop Ronald Muchibi yabadde wano ku lwa muzeyi waffe Dr. Joseph Serwadda atali mu ggwanga. Abasumba mbasabye kati nga mukulembeddwa Bishop Samuel Lwandasa, mwenna muyimirire. Nenda kusaba omwana mu ofiisi ya church administrator afuneyo ekitabo ky'omusumba, pastor's book. Abasumba mpola mpola nga bwe njogera mugenda kumpandikiramu amannya gammwe ne namba zammwe ez'essimu. Olukuŋŋaana luno bwe lugwa, njagala kusala amagezi agabatuusaako obutambi bwonna obw'olukuŋŋaana nja banoonya. Ekyokubiri kemmaze ne muvaayo muyimire n'omulimu ogutandika, nange ŋŋenda kuvaayo nyimirire nammwe buli kye munaakolanga ne mumpita nga nina katayimu akajja. Ŋŋenda kujja tukolenga ffenna. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, mwetulireko wansi mbasaamu ekitiibwa. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, njagala mu kaseera kano okubanjulira ttiimu entonotono so far gye nkola nayo. Worship team mwagirabye, naye n'abasajja b'empeereza nabo. Ono ye mwami n'omukyala bamukisa. Kiwedde. Joshua ne Betty mujje wano. Okutte ebbanga. Ono ye mwami n'omukyala
bachewarabye. Ono emwami n'omukyala balubuulwa. Saalongo azaala abalongo nga tabazadde lumu abazaako buzza. Abibu jangu kansembereyo mbabalage bulungi. Ono ye mwami n'omukyala bamuwangu. Ono ye mwami n'omukyala simwogerere. Ekinkozesezza kino, Bayibuli egamba nti omusajja atamanyi kulabirira maka ge abeera mubi n'okusinga atakkiriza. Kaakati mbaleese mbabalage omu ku bano bw'amala n'anoba nga mumanya nti omusajja yalemeddwa okulabirira amaka ge. Ekyo kitegeeza tasobola na kulabirira nnyumba ya Katonda. Ate nga yeye Bayibuli. Number 2, ekkanisa ebadde erimu ekizibu. Ekizibu ekya mu kanisa, ekkanisa eteekwa okubeeramu ebirabo ebitaano ebisookerwako, the fivefold ministries. Ebirabo meka? Ekisooka be batume, abookubiri be bannabbi, abookubiri babuulizi ba njiri, abookusatu basomesa, be bookuna, abookutaano be balunda pastors. Kati wano ebirabo byonna weebiri lwakuba saagala bibanjulira, era ku local church gye tuli batuyita basumba fenna, naye ffe tusobola okweyawula nti oyo akola bulungi mu kitume, ono akola bulungi mu kisumba, ono akola bulungi mu kusomesa, ono akola bulungi mu kubuulira, ono akola bulungi mu kulabula. Katonda yakola system ya chachi nga tuzimba mbiri gwa Kristo. Bobo zimba ekizimbe, wetaaga amayinja, wetaaga omusenyu, wetaaga buloka, wetaaga amazzi, byonna byamakulu. Amazzi galinga agatayina value, naye bw'omala n'otagayiwa mu musenyu, ekizimbe kiba tekizimbiddwa. So abaweereza abali wana batonotono, ekyo mukitegedde mu linnya lya Mukama waffe Yesu, omwana wa Katonda omulamu. So bwe tutyo bwe tuli ffe ku Triple Blessings Church. Abamu abalabye nga baweereza, abalala tebannaba, ŋŋenda kuweereza nabo, ate bwe naamaliriza n'abalala baweereze mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bano ndi nabo nnyo, ate tuvudde wala, ate tugenda wala. Buli gw'okwasa wano akazindala alina obujulizi. Patrick namusiikana nga bwe tuba tusaba yajja ne sleeping bag. Kati yafuuka musajja. Josh saagala kwogera bibi, ye ajja kunsekerera. Naye eyo gye tuvudde, twatandika mpola nga tetulina kyakulya, nga tetulina waakusula. Mukama n'atuleeta mpola mpola, kati laba gy'atutuusizza. N'ebirala agenda bikola. Mbasabye buli omu akwate owuwe ku mukono amuzzeeyo, abaagala beetegereza obulungi bajje ku Sande. Njagala banjulira ttiimu Katonda gye yakozesezza okutegeka olukuŋŋaana, si yonna naye abaakulembedde. Muwanike emikono muwubire Yesu nga bwe bajja. Giwubire mu bbanga, totya. Oh my God.
I thank God for this team. Bishop Rwandasa. Neba Zamukama. Orwa team weno. Team weno. Ngenda banjuli la mwabantu. Batonotono. Asoka. Ngenda banjuli la. Omwami n'omukyala nga be bakulira obuweereza omu yakulira obuweereza obw'abaami mu kyaki ate omulala n'akulira obuweereza obw'abakyala nga bafumbo erinnya lintawanya nnyo liri eryesaidi eri lwa bugaha sembera one mwami n'omukyala lwa bugaha oba lwa bugaya ndyanguyiza chamani wabami nenaba chara mchara bongole omwami aliwa sembira wano ono ye mchara bongole embaga twagajiria ye church administrator namugamba wabera no mwami we wababera ne mu church Mwami yachusa wateko kutula ansembere kumpi wembara bila era ye ne mwami gabula ne faith kantu ne mchala mukisa baba demo finances beba zita beba tiyo beba finance kuruchiko luno Mwami no mchala nilagire Musembere wano Captain Niragire no mukyala bebabadde ba chairman ba committee ngomami ye chairman omukyala ye vice era bwe twali tutegeka olukungana luno ekisawe bakisasula boka Ate n'omwaka ogujja baagusasudde. Engalo nga ntono. Ngambako nti amina. Kusaidiyanga wano nawo Fiona Sembera. Bamweyitira Fifi. Wanji. Fifi Olandes. Yerinya libamwade ye event manager mu church buli mukoro ogukolebwa onavunanyizibwa team no sleep Rose where are you Rose naseje abade bali ku mawulire ga TV ne radio on a spokesperson wa church yavunanyizibwa okwogera buli kintu bwabade o press conference Banamaule baade basubira nti njja kwogera nenga ate waliwo omwogezi wa chachi sagala kwogera byesimanyi kandeka abansinga okubitegeera bebaba byogera era ono yakoze omulimu ogwo Lydia where are you Lydia mugole to be upcoming narongo Ono yabadde communications officer era ye communications officer wa church position zemba bulira temuzulira ngako na mu church wantu wona na ye kanisa egenda kuchuka abashumba tulekerawo okola bye tutamanyi tubirekera ababimanyi nafe tukole bye tumanyi muri nyalya Yesu mungambe konti haleluya Mama jangu wano. Wero feya. Onabera mama wafe. Muntu mukulu nyo. Saga anababu lia position ye mugwanga. Na ye. Nasinka na mama. Oluvanyumane sinka no mami gwe bayitanga haji muyomba.
yeba wono na ye narokoka kati ali mu church sigidegende ku egwerera mpola mpola Captain Mukwabaliwa ne Vincent Sembe na nkurabe Vincent ya kulira department ya security mu church Abalokole mwali muloza nte mwetaaga bukumi mumala kola nkungana ne mulioka mukitegeera nti mwetaaga obukumi Soka tifecho tuwa chitegera da, netuchikola kongo bude buchari. Erabo ya kuataganye ne Captain Mukwaba, bebaba deba vunanyi ziwa kusechulite. Mention ingani njogere dola, njogere hilare, ayamba de tage nene kubanga yazikoze. Njogere mami stanule, ono yetu atandika na ye, ngane chachi tena baku zari wangono tulina ye. Privately ni mama ale nitwali na ye mama mzungu mpola mpola Florence church twajikulonga ali lubuto mchara haji baba alisaidi yeno katonda wa Israeli mbega ili de muobira abantu wave I mubatere ataje arabe babu batana jaketara Nsanyuse, I'm happy. Sarongo. Sarongo, ushering department. Oneye Sarongo ataina bibobi abarongo. In fact, ono twasoma na primary. Chenali musinga ko gali magezi mu kirasi. Nga yansinga kulwana erecha soko mugobesa musomero kulwana na teacher omwana wa primary wakwatira teacher tai endigebe buse nerinyenju ebyebyo yoje tuvude nabala bali mu kibina besobola baraga bano bemula ba wano Muchachi beba ina sente entono. Aba ina nyingi bali saidi zeyo. Era nange natia okutika abagaga emirimu. Neno ndayo bana aba ina entono tono. Betuba tukola nabo abagaga tubalekeyo mu. Muchitegede. Bemuba mwagara mujja kumala kutuchalira mulaba bantu in fact katonda tukoze bulungi kwentebe road twina ba member ba church okuva mu civil aviation yentebe UN bases security ya entebe okutegeera kuli kuleveyo amagezi manji nange ndi mukusaba katonda buli lunaku ampa amagezi agasobola kwandolinga abantu abali kuleveyo Nzo mutima gwange gwa umudeda olwe bintu bibiri ekisoka Mukama bwe yatugamba okujja mu kibuga namubuza abantu banavaawa church teri ajimanyi nga na buli kye tulowooza ako tekisoboka naye by faith byonna bisobose Mukama awewe chitiwa number two. Emoto keba denta wanya. Nge mazeke mirembe. Nga burenji tulamo jivuga. Mpuli redi erinyari ya njini yo matuga ange. Mfunye ama ulire. Nti aine kanisa jagenze mwo kubulira mu ensambia. Omusumba wili ya mserwada. Era bagenze munonya watukira mukwase ekisumuluzo kyenze neti kule omugugu kubakati omutima gwa umude
Nava muka famira akasaba butibwe kibiriti atenze gwe batumanga yo. Katonda akyusa nawe agenda kukyusa ekiro kya leero mu linnya lya Yesu. Wabere wakuba akaluulu kokanga ka kisoga. Abadde atambula ng'osabiriza, onaatera okutambula ng'onoonya abantu ab'okuyamba b'oteekwa okuzimbira ennyumba. Gamba nti kiwedde. Mweddireyo bannange mutuule. Ne mukyala mukisa mukkiriza atuuleko. Yakayimirira ennaku ssatu. Nani stop. Nenda kwogera ebigambo bitono. Oluvannyuma tulyoke tuyingire mu kusaba. Abasumba abalala bajje batwegatteko wano omuliro gugwe. Ebizimba bibule. Amayute gagende. Ebisirani biveewo. Oyingire mu kisa gwo. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Haleluya! Danieli. Esura 11 olunyiri lwa 32. Bayibuli egamba bweti. Nabo abalikola obubi nga baleka endagaano alibakyamya kyamya n'okwegonza. Naye abantu abamanyi Katonda waabwe baliba n'amaanyi era balikola ebyobuzira. Ekiro kya leero kigenda kwata gwa abadde omunafu. Katonda akuwa amaanyi naawe ogenda otandika okukola ebyobuzira. Eyo ewammwe gye wavudde akikkiriza gamba nti haleluya. Olwaleero nandibadde njogera ku bintu bingi naye njagala kwogera njiri ya Kristo. Nandibadde njogera ku muntu ayeyambudde mu ggwanga lya Uganda ate nga wakitiibwa. Naye oyo mulese n'okumwogera simwogeddeeko. Namba 2, nandibadde njogera ku bafere b'ekibuga naye nabo simwogeddeeko. Mbalese bwe banaayongera okufera nja komawo. Mpulidde Amina nga ya eryeri mabega. Mu kibuga mbaddemu ebintu bingi ebiyita nga binakuwaza bye saagala kwogerako kati. Njagala kwogera ku bana abafuuka abazira. Naye kye sijja kuleka. Koseya essuula 4 olunyi lwa 6 egamba abantu bange babula. Olwaki? Olw'okubula. Olw'okubula abantu bange babula oba bazikirira. Olw'okubulwa okumanya. My people are perishing because of lack of knowledge. Nagamba kubanga oganya okumanya nange ndigaana okubeera kabona. Kubanga weerabidde amateeka ga Mukama Katonda wo naye ali erabira abaana bo. Gamba ekyo kikafuuwe. Katonda tagenda kwerabira baana bange. Kiwakanye. Gamba kikafuuwe. Katonda okwerabira abaana bange. Ekyo tekigenda kubaako era tukiwakanyiza olwaleero mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Gamba nti amiina. Okiwulidde ekyo? Era olwaleero tuli wano Friday jja zijja kuba ennaku z'omwezi 29. Tujja kubeera night prayer wali ewaffe Namulanda omuliro gwake bupya ate nga lumu May ebeeremirako saaviisi
omwezi gwonna tuguyitamu nga gwakuzuukira mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Naye kino kiwulire bulungi, ekisooka kye saagala kuleka mabega, njagala kwenenya olwaleero mu maaso g'eggwanga lya Uganda olw'abasumba bannaffe betusumba nabo abaavaayo ne balaga pozishoni mu by'okulonda. Kuba engalo ndyoke njogera ekiddako, abasumba b'abalokole tuteekwa kubeera nyuto kubanga tusumba abantu mu makanisa abava mu bibiina eby'enjawulo. Gamba kiwedde, ekyo nkimaze ate nkivuddeko. Waliwo abalala abanyiiza abajja nga bagamba mbu kandidati waabwe gwe baalonze ye yayiseemu, ate ne bagamba nti teyayiseemu. Nammwe njagala bagamba muyina gwe mwalonda, naffe tuyina gwe twalonda, n'abatayitamu bonna baabalonda. Tewali yavaayo nga tafunye kalulu, neyafuna akamu naye yakafuna. Siteeka nti gwe gw'olonze y'ateekwa okuyitamu. Emwalonda naffe ne tulonda. Naye ekyasinga okunnyumira, eyajjanga ayogera bw'atyo baamuteekako mu vaani katono, bagenda okumuggyayo dakiika nga ttaano ng'ategedde nti vaani bw'otaba na kukkiriza tebagiyingiramu. Eryeyingirwamu baakukkiriza, bali ab'okukkiriza bagiyingiramu ne bavaayo nga tebakaaba. Ono atalina kukkiriza yayingirayo bw'ati, yagenda okudda ng'akaaba. Nemanya ntalina kukkiriza. Ekyo nkiresaawo, neegendedde neeyongeddeyo. Abamanyi Katonda waabwe abakyamanga baleka endagaano weebali, sijja boogerako kuba nammwe eyo gye mubeera mubamanyi. Mu Kampala tufunyeyo abantu abeeyita basumba naye nga tebalina njawulo na bebi wange gwe bayita Joshua, kubanga Joshua buli kyakola ayagala omulabe nti yakikoze, seeking attention. Kati tufunyeyo ba attention seeker nga bali mu kibuga kye Kampala. Ekyokubiri, tufunyeyo ba expert mu kubba. Bw'aba anaakubba akugamba bakubbireyo jangu eno. Kumba apanga kusulika. Agamba bakubbireyo jangu eno, ogenda okutuuka eno. Muleke mbabulire, wano ku kisaawe tulina security, poliisi ekimanyi. Ababbi bonna abakyasinze okubeera abaakabi bw'aba anabba e Kampala, asooka kukubira operation commander simu namugamba ndi shua bagenda kubba banka e Mukono, security ne mugisindika e Mukono, bo ne babba e Kampala, poliisi ekimanyi. Kaakati tufunyeyo abasumba ba expert mukubba. Agamba vaayeeyo bakubba, nawe nojanga odduka ogenda okutuuka eno ng'ate ye si musazi wa nsawo naye munyakuzi. Haleluya! Kyenva nze neeyagalira okwebuulirira enjiri, ate ekyokubiri njagala kusiga obulamu Katonda abukyuse, nga sirimbye muntu n'omu, nga sibye muntu n'omu. Ekkanisa ereme kusimbibwa ku musingi gwa kulimba na gwa kubba bantu na kuzanyira ku bwongo bw'abalala abatamanyi na kusuula baana bato abaakalokoka. Ekyo nkivuddeko
naye wulira ekigenda okubaawo eggwanga lya Uganda limaze ebbanga ddene nga balyogerako obunnabbi naye ng'obunnabbi bwe boogera ku ggwanga lya Uganda ate tebunnaba kutuukirira kyekyakuleesebwa n'ekiro kya leero kye bamaze ebbanga nga bakwogerako ekibadde kyabulira munda mu gwe wagenda kubeerawo amaanyi ag'okuzuukira agagenda okukijjayo kitandike kirabikeko wano otandike okitambuliremu mu linnya lya Yesu. Owulidde kye njogedde? Kyukira naiba omuleekaani omugambe bakwogeddeko obunnabbi. Kimugambe tawulidde? Mugambe bakulaguddeko ebintu bingi. Naawe obadde olina okukkiriza naye ekiro kya leero tugenda kusaba essaala ebyo bye badde bakwogerako Katonda abituukirize tujje tukomewo wano omwaka ogujja mu resurrection night nga waliwo abakazi n'abasajja abalwana okwata akazindalo bawa obujulizi waliwo akikkiriza yimirira okubira Yesu akaluulu. Gamba eme ekyo kye tugenda okukola mazze okuvaayo ate ŋŋenda kuvaayo ŋŋenda kutandika okutabuka mu kibuga kye Uganda wano mu Kampala eri abasumba abatalina byakola abali jobless abatandika ogolokokera ku basumba abalala gwakikkiriza kubengalo gamba nti omusajja agenda kutabuka ate bwe ntabuka neemanyi ekyali kiŋŋaana okulwanalwana I fight to kill nkiddemu waliwo omusumba yannumba sayidize ye entebe gye nsumba naŋŋamba nabadde mu miitingi y'abasumba nkaaga bagambye bagenda kujja okulwanyisa ekyamagezi jangu mu miitingi yaffe naye nga gwe bantumidde ate nabbi wa bulimba kyando kyando ne mugamba nyinza okuba nga ndi mumpi naye munda munze waliyo omusajja omulala ow'amaanyi ekiseera kikomye tewali muntu agenda kuddamu kukangakanga oyogedde mpola tewali agenda kuddamu kutiisatiisa tewali agenda kuddamu kukanga okutya kuva mu geyeena si kwa bwa Katonda ate abasumba abamu tebamanyi nti tusirikidde ebintu bingi bingi tetwagala nabyogerako mbire seno bireka saagala byogerako naye buli lwe nawulira alumba munne ng'ayogeza bujja mujja kumpulira waliwo aboogeza obujja bali jerase waliwo abalina ennugu ayogera ng'ali bita ng'olaba nekyayogera ayogera nnugu njereere twandibadde tukola ebyobuzira oli mu kuyomba n'abantu abalala ate abantu mu kanisa yo balwadde basiriimu oyombesa balala ate abantu mu kyaki yo balwadde kansa babatwala balongoosa oli mu kuyomba abantu emizimu gibeebakako ekiro oli mu kuvuma ate emizimu gikulemye okuvuma egibatuga mpulira kati njagala nagoba mizimu omanyi buli wembeera emizimu mpulira giwunya emizimu gibadde giwugudde abasumba twogere ebirala gyo gituga abantu bishop okiwulidde emizimu gye gituwugula n'opaalira ku birala gyo ne gijja ne gibba sente mu bantu
gikuwugura n'ogenda ku birala gyo ne gijja ne gifuula abantu b'osumba bakazi baagyo. Ewaffe ku Entebbe Road nagigoba okutuusa lwe bampa amannya gonna, ate nkyagoba ŋŋenda kutandika okukola enkuŋŋaana mu ggwanga lya Uganda nga ngoba mizimu gyokka. Ekyo ŋŋenda kikola. Ate Yesu yatutuma yatugamba mugende mu nsi zonna mubulire enjiri eri ebitonde byonna. Kyekiddako goba mizimu mu linnya lya Yesu. Njagala naawe ogobeko tuwulire, goba tuwulire. Ogobye mpola, goba ogwokubiri, goba n'ogwokusatu, goba n'ogwokuna, gobera ddala ogwokutaano. Haleluya! Eggwanga lya Uganda, ekiseera kituuse basajja ba Mukama tugolokoke, tutandike okulumba ebadde birumba ekkanisa, tutandike okugolokokera ku myoyo egibadde gitandise okusensera ekkanisa. Waliwo n'abadde batwekweseemu naye nga tebateekwa kubeera b'ewaffe. Ekiseera kituuse tutandike tukume omuliro abatateekwa kubeera naffe, balyoke banoonye we bayita, bagende nga badduka, ekkanisa eryoke etereere. Owulidde? Tugenda kuma ekyoto nga kyakusaba, atakisobola tagenda twegatako. Waliwo abadde batwekwekamu naye nga tebateekwa kubeera naffe. Tugenda kuma ekyoto ate kitandise leero. Oba waliwo awulidde kye ŋŋamba? Omu agoba lukumi, babiri oyagala kola bya buzira nga tonaba nagoba muzimu gukwebakako kiro. Oyagala kola bya buzira nga wakyaliwo ekikuyonka amabeere. Kigobe mpulire. Oyagala kola bya buzira nga ate ekiro osulola otobuuka. Oyagala kola bya buzira ekiro osula ovuuma nga helikopita esituka ku kisaawe. Oyagala kola bya buzira ekiro osula oswankula olinga alya. Haleluya! Abagenda okola ebyobuzira ekiseera kituuse twekunkumuleko enfuufu, tutereze bye tuteekwa okutereza, tutandike okukola ebintu eby'amagezi, tutandike mu ggwanga lya Uganda tweyigirize okukola. Omulembe gugenda gukyuka, omulembe ogwa idol and disorder gumaze okugwako. Muwulidde? Ekyokubiri, omulembe ogw'okulya nga abavubi. Sente ozirya lumu ku makya, olya ensenene mutuntu n'olya ffene akawungezi n'olya sumbuso wakawo. Ekiro n'olyoka oteeka essowaani bweti n'ogwawo ne weebaka, totegeera na kutegeera nti obudde bwakedde. Ozuukuka ssaawa bbiri n'olyoka otandika okunaaba nga bw'osaba, "Mukama ŋŋenda kukola, kuuma nga bw'okuuma bulijjo." Ng'oyagala kola bya buzira bw'otyo bwe weeyisa. Ekiseera kituuse otandika okukola ssente ate weeyigiriza okuseevinga. Ezo engalo ze z'abaagala okuseevinga zokka. Ez'abalala baagala kulya mmere ya leero. Ekiseera kituuse ekirwadde ekyayingira mu bulamu bwo nga bwe kyayingira bwe kityo bwe kiba kifulumayo. Owulidde? Bw'ogendanga ew'omusumba n'agamba okusabira
omala kuteeka sente mu baasa ogudde mu ssabo. Ekirwadde bwe kyali kijja tewakigula, era bwe kito bwe kigenda ogenda. Ekirwadde kigambe nga bwe wajja bw'otyo bw'ogenda okugenda. Omwoyo gw'obwannabbi obwa bulimba ogubadde gwayingira mu kanisa tukiragira kife. Oze n'ekizibu ate baagala omale kusasula. Ekizibu tewakigula ate baagala ku luno okisasulire. Mugenda kutandika okulaba ebintu eby'enjawulo mu kanisa. Mugenda kulaba abatunda obutambaala, mugenda kulaba abatunda kalenda, mugenda kulaba abatunda biki ebirala bye batunda, amazzi n'ekyekirala ne kando. Mugenda kulaba abatunda kando, batunda na biki ebirala, toilet paper. Mugenda kulaba abatunda abatunda abatunda, naye ennyumba ya Mukama eyitibwa nnyumba ya kusabira mu. Chukira neighbor, muchukire, mugambe simanyi gye wavudde, kyogere nnyo tawulidde. Mugambe naye ekyakuleese wano ogenda nakyo mu linnya lya Yesu. Bw'aba tawulidde kigambo omulala, oyo tawulidde y'ensonga lwaki takubye engalo, gamba omulala. Mugambe simanyi gye wavudde naye ekyakuleese ogenda nakyo olwaleero. Kube engalo n'akalulu nga bya Yesu. Haleluya! Aba abatunda ebyo be babadde bakyama nga baleka endagaano. Endagaano egamba etya? Freely you received and freely you shall give. Mwaweebwa, kyogera okusingako, mwaweebwa namwe mukole mutya? Muwe. Anointing batuwa buwa, naffe tutandike tuwe, tutandike tusabira abalala, tutandike tubulira abalala enjiri, obulokozi tububunyise wonna. Yesu tubamusiige. Bw'owulira ayogera by'otategeera vaawo. Wazo yagala kuwona, wamaleta sente. Wazo ine ekikutuga, ate gw'otuuseeko naye akutuga. Wazze baakuloga, ate gw'otuuseeko naye mulogo. Bw'otuulanga wansi w'omusumba n'omuwuliranga akaaba riyo kulayi, waliwo ba attention seeker, akulaga nti yabonaabona nnyo, nakati bw'alowooza ku bibonyobonyo biddamu ne bimukaabya, oyo akyali mu bondeji, kati akyali mu busibe, gwagenda kugasa atya? Isaya 3:18, temujjukira bigambo bya dda, so temulowooza ebyasooka okubaawo. Katonda akola ekigambo ekijja. Kati ate pasita gye wazza kuwa essuubi naye ali mukaabira pasita. Yogera ku luzungu, gamba neiba pasita akaabira pasita. Olaba omuntu nidenga ava mu ggulu, kigambe n'omulala pasita
akabira past banange nze bwe nzijjukira gye nayita nkaba n'okukaaba myaka emeka ng'olokose myaka abiri mugumu okyakaabira ebyayita kati oze kusumba ffe ffe tujje nga tukaaba ne pasita tusange nga akaaba ani anaayamba munne wanji oze oyina amabanja ogenda okutuuka eno nga neeno gyozze gamba ki weebale yesu olwa resurrection night kubanga obulamu bwange buzuukira leero mu linnya lya yesu ompulidde ebirala mbirese kyukira neba omukono olukokola omubuzi oyagala kukola ebyobuzira agambye atya mugambe lekera awo kaaba watali nsonga akiwulidde mugambe oyagala kukola ebyobuzira agambye atya mugambe lekera awo okwekwasa abantu abalala nti be bakulemesa yegwe obadde weeremesa mugambe oyagala kukola ebyobuzira agambye atya mugambe tewali yakuloga gwobadde omulogo w'obulamu bwo okiwulidde ate ekyo nkivuddeko era nkimaze akaseera ketuyingiramu kati tugenda kuyingira mu saala ezuukiza buli kyente ekibadde kyafa mu bulamu bwo waliwo ekigenda okuzuukira sazze kwogera bigambo bingi bye bantuma bantuma nga bagambye nzije mbagambe wagenda kubeerawo amaani ag'okuzuukira eddoga eribadde lyakwata omuzimu ogwakutuulira ebyakubuukirako obubuukizi olwalero bigenda kugenda naawe osigale ng'oli wa ddembe mu linnya lya yesu kansa agenda sirimu agenda puresha agenda ebizimba bigenda omanye ekirala ekigenda ebisiraani nabyo bigenda mu linnya lya yesu nengedde omusumba serwadde atuuse bwe mba nga sirengedde bigwenda bye musumba serwadde wuuyajja bwe mba nga sirabye bibi yeye mundeetere wano musumba serwadde mundeetere mulete ku kituuti eno gye mwagala olaba bwobiretaddemu ennugu musumba serwadde nsanyusa okulaba kulikayo ovawa revival nga nange nkunoonya omwana akubulidde kikunonyeza omwana tagambye omwana nga muzibu omulenzi amunonye amunonye bunonyi namugaba kuyita abaddeko wano n'ava wagenda aweereze ate akomewo
mukama yogera nange njogedde na apostle mbunja abadde wange ne tukunonya nga tulabika ne bishop mukiri abadde wange n'agenda mukama yogera nange nkuwe emmotoka yange egenda munyumira musumba sirwadda ogenda kunyumirwa naye baŋŋambye bwe bati ntunulira nkugambe kye baŋŋambye mukama yaŋŋambye nkugambe bwe nti waliwo ekiseera Joshua we yabeerera nga bamuyita muddu wa Musa era nga bamuyita muweereza wa Musa ne wabeerawo tayimu yatuuka ate Joshua n'afuuka omuweereza wa Mukama eyali omuweereza wa Musa mukama yaŋŋambye ekiseera kye ekyokubeera omuweereza wa Musa oba waba Musa kiweddeko ogenda kufuuka muweereza wa Mukama nze nkigambye Bishop Randasa jangu n'abasumba bali wano mujje mudduke abasumba pastors ogenda kufuuka muweereza wa Mukama direct nga tewali kayungirizi muduka abasumba muduke ogenda kufuuka muweereza wa Mukama tofaayo mabega gyoyise nabikukaabiza nabikubonyabonyeza nabyotawaanidde emmotoka mpya eri UAY UAY 004 stroke J mbadde njagala era okuva enatuusa wano mbadde siina mirembe okutuusa lwemaze okyogera nendyoka nfuna emirembe ejja kunyumira ogenda okola emirimu gya Katonda ng'otuukira mu tayimu ojja genda okuva mweyo nga Katonda aleese endala ove mweyo nga Katonda aleese endala akujje ku ddala nga akuteeka ku ddala eddala musoko mukono unafuka mweza mukama direct jeje jangu msaidia mukama jangu saidie abasumba museke mikono unafuka mweleza wa Mukama ochisiza erinya lyo musajjono Bible yechogera bulungi mu mazukira ga Mukama wa fe Yesu mu make sura ya 10 no mukago rinyo lwa 20 bali ne bafuluma ne babuulira wonna wonna era Mukama waffe ng'akolera wamu nabo mu bubonero n'ebyamagero ebyakiddiriranga amiina omukono gwa Mukama gutambule n'omusajja ono amaanyi agazuukiza Yesu Kristo okuva mu ntaana gakyusizza obulamu bw'omusajja ono Sserwadda okyusizza adresi ye okyusizza enjogera ye okyusizza entambula ye okyusizza okwolesebwa kwe okyusizza endaba okyusizza enfuna okyusizza endya okyusizza ennywa ekisa kya Katonda kakiimire wamu naye Mukama era n'omusajja omusumba gw'okozesezza mukisa era Mukama okubiseemu emirundi n'emirundi mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye nzomanyi nti twabeera mu ndeba naye nga distance wakati wo nange nnene ng'oli mukulu okunsinga nga nze ndi kalenzi nenkusaamu ekitiibwa olw'emyaka gyo n'obuweereza ebbanga lyobumazeemu nakati omutima gwange gukwagala naye emmotoka sinze njikuwadde tewabaawo akulima nti nze njikuwadde